Muli mutya mbalamusizaako tuli ku lifestyle mwe balakadde ke muwaayo naye mba nga mutugoberera mbaagala nnyo n'okusinga kye mulowooza nkola n'edigawe eclipse nze mbeera ku Facebook okwo waswa Emmanuel kujja okujja otusange tunyumizeeko emboozi zaffe mpola mpola muzima nze twogererako as usual kale Rose Constructions ku 0788848915 connectinga n'aba Rose Constructions ebintu ebikusa ku kuzimba ebyo Rose ejja kuba ebikolerako ddala nga bw'okiwulira kakati waliwo eŋŋombo zino bbiri obadde okimanyi nti mwabaipankapanka ni mukuba ebicupuli sebaggala omugenzi y'omu ku baasooka okukuba ebicupuli mu ggwanga obadde okimanyi sebaggala ajja atya okuyiga okukuba ebicupuli bino byonna byonna nayongedde okwongera obizuula mu katabo k'abadde awandiika ojja kutuukawo katwongere tubitemeeteme tugezaako kubulenga omusajja ono into pieces mwongere okuba nga mumanya sebaggala abadde ani ali Haji Nassa Ntege sebaggala ekimu akitegedde nti 1987 yalazaali era abadde musajja mugagga throughout muna bizinesi ennyo nga bw'okiwulira mwami sebaggala ono okujja okutandika okuba ebicupuli bino kwavaawa mwami sebaggala alina akatabo ke yawandiika ebigambo bino yabadde ageza kubanga bino ebitongole bimanya nabitegeddeko mu katabo akapya mu katabo ke kabadde yewandikira nga bulaba President Museveni bwalina ke bayita the mustard sword sima the sword biki ku kenyini mustard bikyako mu kategeera akatabo k'omukulu ba the mustard sword kazibu okute nkankeko munaatereezaamuko ono abadde n'akatabo nenga bakakawandikako pages 48 ng'akatuumye obulamu bwa Seeya ngakatumi obulamu bwa Seeya mu katabo kano akabadde akalina okubeera aka pages 16 era nga badde akawandiika ayambibwako munamawulire amanyikiddwa nga Tera Kaaya eyakolanga ku Bukedde TV akatabo kano kasuubira okufuluma essaawa yonna mu katabo kano ng'alaga obulamu bwe gye bwatandikira kuva nga yakazaalibwa okutuuka ng'ajjako akola ne taata we wali mu katale k'e Nakasero okutuuka bizinesi y'obunzaali okutuuka we uyafunira sente mpitirivu ku mulembe gwa Idi Amin Dada obadde okimanyi nti sebaggala y'omu ku bavubuka abaalondebwa okkuba engalo mu 1962 omwezi gwa 10 Septemba nga 9 Independence Day y'omu ku baali awo mu stands eza pavilion wali ekololo nga Uganda efuna independence y'omu ku bavubuka abaali abamaanyi ennyo era bw'ayingira mu ekyo n'akuba ku ngalo n'amanya nti obukulu bwoma n'agenda ng'ayigirira era y'omu ku bavubuka abaaliwo mu kibiina ekyali kimanyikiddwa nga Malebe Party naye ng'omulimu gwakyo kukuba nduulu na kuwakanya ebitegenda ebigenda bulungi mu gavumenti kitegeeza ebyobufuzi teyakabijjamu omukulu ono okumanya yali yali musajja wa masappe ku mulembe gwa Idi Amin yalina y'omu ku basajja abalina edduuka ku Kampala Road yao naye edduuka li lino lyawambibwa abasajja ba Idi Amin Dada era edduuka lino ekyebbeekwa kyokka kye yasobola okugyamu yajjamu ssaawa ye eya Seeyiko yokka yasobola okudduka nayo egundi eyo edduuka lino liwambibwa era ku mulembe gwogwo ekimu ku byamuviirako okudduka n'asooka n'abaŋŋawukamuko ogwasooka kwe kubeera nti yafuna nnyo ssente bw'afuna ssente ne yeeyita youngest millionaire mu Uganda ekitiibwa kyeyita youngest millionaire kyatabula nnyo Idi Amin Dada ebiseera ebyo bwe kyamukyankalanya Idi kwe kumunoonya namugawo n'omwana ayagala okuntwalako ebitiibwa byonna byonna anjagaza kijukira amwambi president Idi Amin Dada ye president yalasinga ebitiibwa ng'ayita simanya British Conqueror Field Marshal byonna nga yabisinga kati nejje bavubuka omuto ne yeetuma erinnya lya youngest millionaire kubanga ssente yali azikoze nga ziyingira kumukumu era ogwo mulembe president Idi Amin Dada kwe yava okutandika okumunyigiriza era abatukako olw'ekitiibwa ekyo president Idi Amin Dada tukono muwendulira abajambula ne bamuyisa ku street z'e Kampala okwo nga bamutambuliza mu underpants omugenzi sebaggala sebe ekibonerezo kyali kyakumutambuza mu kibuga ng'ali mu underpants kino n'ekintu kye kyamutabula n'asalawo bw'atyo n'adduka mu ekizayiro wabula bw'agenda mu ekizayiro ebimu ku byogaga byali alese ne ssente omukulu oni sebo yakwata akasente ke ke yali ayinawo n'akatwala mu maka gaabwe talina n'omu gwe yagamba yakwata bukwasi akagoye ka nayironi
ogwe wanero ni mumba nyo balinga ngao na asiringa munyo senteze mu makaga abage kisasi wali ngao muti ogwa omuti gwo muwafu na asima muti gwo muwafu na azika o senteze na agendi ebulala na wanga mukange mbere mutabukide idi amini nga muyiribya era omukulu ono oluva nyuma nadda bwako maonge mbere gende eterera nadda mnaduka nya business ye nagolo ni supermarket yale nenye jibaitanga Ugandiko mujitegera yomu kwa zibaitanga wazo kubani supermarket suwano izo mtawana wako chitegera na magame kwa tia soko yomu kwa wazo kufuge mtuka za automatic kakati muzimu kwa business ya kola yali msajia mkara bakaraba na asala wu na atandika Forex Bureau wanu watu watandiko kukufuka muzimu nyo nukole vichupuli ya kola Forex Bureau jibaitanga chisasi Forex Bureau ne mkorela sente mpiti vunyo mkuru na hajina santege sewa gara. Sente mpiti vunyo ziyafuna. Na azifuna, na atu ukano kutani kukubanga agami mchupuli bia dola muno mguanga. Buwe mtio, nebi muwaga, na atu ukano kuloza na jakufeda wa zungu. Kwe hungiane dola, agenda wa fede. Nibamuli ila yu, ovochi tegira. So, yomu kuwasaji jabatu ondao, ewe chupuli, wane Kampala. Katikuwe na kuwe chupuli, manyantoliku inversioni, of exploration is omukuru ali hajina santege sibagala. That's how the good this guy was. Watch together. Noku londewa kumanya sija mugezi nyo. Teyasoma nyo. Nebisira byamala mukomera. Yalinga tasoma nyo chiyao. Kubade muri kodze byokusoma tebiri munyo. Wabula kigambibwa kuyabera mukomera yasoma nyo bitu ya political science. Nebi economics. Yabiga buyizi yabisoma ne yabiganga ba discussing akiyagalanga nyo business. Na higo kudukanya business ezezo. No kusuma political science. Ige mitubia mkule mbeze. Kulanga lenso kwanga vieta vamo. Elo mkulu ono kujio kuangula. Obwa meya mbiselewa nukumu indache endamu mumu na ana uwe yafuga nizao. Okujio buangula. Yuka hende na bitavo. Kata waka government msefe ni biyariamu simbi deo. Bajanga baga ambeshi ntichimu. Ntimu wa mutia. Omusajio na atasoma. Akaluru afuge Kampala yafe. Yekwe kubagamba. Nako isa advantage. Eyo kubera tabali bamfuganya bali bagala bamukubisa kya butasoma. Najja nako isa kya butasoma abwe neche bali bamuyimbirira nachifuna mu advantage. Nga yagamba abantu nti bali abasoma tebajja kumanya bizibu byamwe. Timuba akalulu akalumuka wanze mukawenze atajina santege sebagala. Za atasoma nze njyo kumanya common man wa wanse Kampala ne bizibu byalina. Eyasoma tajja kujja mu diti. Nze njyo kusolo kujja mu diti ne mwobino. Manye bizibu byamwe yo yali hajina santege sebagala era okugenda okumaliriza yatwala emitima gy'abanna Kampala abaali abaavu abangi ennyo abaali nga kulevo y'abansi okugenda okumaliriza nga alihajina santege sebagala sebo akalu akawuse buva ne bakuwa oluvannyuma bino ebyogenda mu Amerika ebyekifere byamuyita okufiira ekifo ky'ekyobwa mmeeya era n'ekigambo seya kye mumuyita kati ekyo kigambo mu luzungu kitegeeza sheya yali agezaako kulaga nti tulina kushiyalinga owa waguru no wa wansi tubeerawo mu kugabana we have to share ekigambo seya mwechava yete yaogeranga sharing yagambanga seya ere ekigambo seya wechajira up to date seya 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 nenga makuru gacho chitwa the word sharing yoro kwato zungi nalo tono nachifula seya owochitegera so ye mkuru oyo ali hajina santege sibagira tagwa malojo tugeza kumanga tukujirayo mpola mpola chitugeza kufuna chitukutera wano ku lifestyle ngawo bimanyi kitwange songa tuzikwasaganya nenge bichupuli byo yomu kubabirita nze wasemana.